Obubaka bwe tubawa nti ebyo byonna bisobola okwogerwa, naye ate tebijja kutuukirira, kubanga ffe omulimu gwaffe omukulu kukuuma bantu n'ebintu byabwe ne puroguraamu za gavumenti zonna. Wabaawo abatiisatiisa, abo tujja baŋŋanga, kubanga gavumenti tekoma na kulonda. Tetugenda kuggalawo offices zaffe. Tukola essaawa 24, kye bayita 24/7, tetwebaka. N'olwekyo tewali kutiisibwatiisibwa, era okujja kwaffe kuno kwe kukakasa abantu tukyaliwo era weetuli, tujja kubaawo. N'olwekyo tewabaawo muntu yenna akkirizibwa kutiisibwatiisibwa, kutiisatiisa muntu mulala yenna. Enteekateeka oba zakulonda oba zaki, zonna zijja kugenda mu maaso. N'olwekyo abo abadduka bwe babaawo, tutwala obubaka buno nti ekyo tekijja kubaawo. Enteekateeka zonna zijja kugenda bulungi mu maaso. Nga ffe wano naffe mu kitundu kyaffe kye tutwala ekya Kampala ne Wakiso, tuzze okuddiza ku bantu b'e Bwayiise nga tugezaako okujja mu mulamwa gwaffe guli ogugamba "Defending the gains of the revolution and remembering the sacrifices of the freedom fighters". Kitegeeza nti buli lunaku olwo tujjukira ebituukiddwako ne tubikuuma obutiribiri, okussaamu n'okujjukira baganda baffe ne bannyinaze abaafa nga balwanirira eggwanga lino.